tegeza ntino ampana nge gwempaka kati mkasera kano abagizi ba Red Army nga njagala kutumira koko mganda wange walieri King Rama mwagizi wa Manu abagizi ba Manu banji nyo na batade koko Radio 4 achemkola cha manyi nyo webale kubera ngo obera yo kubo baka wange munai sinabula bomanyire ero bantade mu wali bibathi le bichani bina baby yabikoze wali ali munai abagagga bange yo naje muri just mbadde mbatumirako kale kansa babali wano mu studio abatusaze koko wano basukiba tubuze koko abatubulire ne first staff ngabwe tamude ngale runa gena masimu mpola mpola ale side ze yo kantandike numsaji we kirevu sebo je baliko ale sebo nawe je baliko buza kubatuuliriza abe mikwano amanya abampita Bashir Junior Basha ya basha soda wabachala basha Red Army soja Manchester United Uganda tukwaniliza ku Radio 47 neyanziza mukama wangi omukulu Saidi Zeri omukulu bamuita Big Papa Presido Red Army Manchester United Uganda ogambo cha Big Papa bana bagamba bacha ba Red Army abana ba Red Army je bali iranga kukuta mweita Red Army ya okay ompira ngawe gutambude chitundu ekisooka na chiche bayinzo chusa mukoko katono nyo mdachikemu arugendo kufuna ate abawuliriza saidi zeyo ngomu tendesi chenyezo kuluoza mubwango wingi wobango tunulira bulungi wingi wobana koze ko live nganjogera ku wingi eyo right side nsubira amadialo ya impacting nyo game okusinga Anthony De Santos wobango tunulira Anthony a slowing all space ne tempo yomupira era ta impactinga so side eyo sina nyo kyendabye however obuzibu bwo badde nyo so far team ebadde balanced bulungi naye nayogedde ku kintu kyabayita healthy competition mu team ya Manchester United nti mutendesi Erik ten Hag yasobola okubanga leta bayindi mu goal naye bayindi yakakwata omupiira gumu ekireetera Onana okubanga ate n'omupiira ogwo bayindi gwe yasobola okubanga akwata Onana teyaliwo so kireetera Onana okubanga amanyi ali comfortable Tiyaliwo. Ate any winning team wabira uche baita health competition inti nga wolaba team ya Arsenal chia improving amu inti wolaba David Raya wabako ze mistake yo na subira ani Ramsdale okubanga bamu ingiza mugol so tuchira kinga nyocho wolabanga Onana sometimes akola careless mistakes so chenyezo lozo mutendesi chitundo echo kubiri oloza mani yeso bulo kubira ngompiro yeso bulo gwe jinga at least weba ya kuba inza kube itia oba atusubile chi because definitely nkuso bilo kubira ngogena kunganti mani ajia kuangula ngomu wagizi ngomu wagizi ranga ngomu wagizi ra umpira still ngena kugamba nti Manchester solo kujayo goal 3 kwemwera yabade prediction yangi era waliwe yambozi za anti lwachi togambye 3-0 nengamba okusinzira ku mistakes ezikolebwa ne nobulagajjavu obwa basambi ba Manchester tuino concedinga Manchester badde tebanga goal obanga otunulirange kuba 2-3 na inga we concede a lot of goals so ekitu ekibadde ekizibu ennyo oba ekibadde ekibi ennyo ku timu ya Manchester United okay kukum, basha nga tugenda mu kubira nga tetufuna abawuliriza saidi zeyo bana abawuliriza mgenda kuita ku noti 52 13 13 ne noti 39 14 14 we mgenda okubira nga muita abasha kitundu ekyo kubira tusubire ki mupiro ogwo seconds asatu omupira ekitundu ekyokubiri nze nabadde nsubira nti omutendesi Erik ten Hag yandibadde asikayo ono Anthony De Santos nakolamu eyo substitution either ayinza okwongerako Marcus Rashford mu right wing oba naleta Amad Diallo okay yeah kali mani ugugwa gutya basha Gugenda kugwa satu emu. Okay, satu embwato bategezeza. Abanenga ngina masu nokubira ngamba tusake nteka tekeno.